Omulema kubuuza erinnya lya Katonda yaani, era Katonda oyo bw'oba omumanyi omusinza otya? Abasiraamu bateze okutu. Yesu atusomesa ku nsinza ya Katonda tutya? Yokaana 2:23 Yokaana 2:23 egamba etya? Yetugamba ebigambo bino. Egetuulire. Yokaana 2:23 Seka walambye egamba etya? Egamba nti naye ekiseera kijja. Tega okutu, Yesu agambye ekiseera kijja. Era kituuse. Era kituuse. Abasinza amazima lwe banaasinzanga kitaffe mwoyo n'amazima. Abasinza amazima lwe banaasinzanga kitaffe mumwoyo n'amazima. Mumwoyo na kakwotinge mumwoyo n'amazima. Kiregeza okunaaba omubiri n'onaaba n'ogenda ku kisaalo n'okutaba n'oyambuka, ekyo Katonda si kyeyeetaaga. Qur'ani bikulanga 17:36 egamba etya? Egamba nti olwasadduka nti nadduka ne Filipo. Filipo yadduka emisinde. Nawulyanga nabbi Isaaya asoma. Mpulidde ng'osoma. Namugamba nti obitegedde by'osoma. Kwata by'obadde osoma obitegedde. Kabadde kakodiyo. Okusinza Katonda kuliko fomula. Nti okuva January okuva paka December lulinga luyimba lwa kanyonyi. Namugamba nti nyinza ntya? Oyinza otya okubitegeera ggwe? Wabula nga wali wandagirira. Ekikuyisa wano nkulagirire by'obadde osoma. Makko 17:16 egamba etya? Makko 17:16 egamba etya? Egamba nti buli alina amatu ag'okuwulira awulire. Bayibuli egambye buli alina amatu ag'okuwulira awulire era tega okutu. Nabbi Musa Katonda yakweyanjulira atya? Kubanga ffe mu Bayibuli, Bayibuli eno gy'ensoma yabaawo ebyasa n'ebyasa, eyisa ebyasa bingi nnyo nga ne Qur'an tennaba na kujja. Qur'an egenda okujja nga Bayibuli abakristaayo bagirina, ng'eri ku mizingo, ng'eri mu mpapula bagisoma. Kati Musa gw'ensomako olwaleero mujja mu kitabo ekisinga okuwangaala ku nsi Bayibuli egamba etya? 6:2 Katonda yayogera ne Musa atya? Egamba nti Katonda n'ayogera ne Musa. Katonda n'ayogera ne Musa n'amugamba nti nze yakuwa. N'amugamba nti nze yakuwa. Nalabikira Ibulahimu. Nalabikira Ibulahimu. Ne Isaaka. Ne Isaaka. Ne Yakobo. Ne Yakobo. Nga Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Soko sibemu. Katonda yanjulidde Musa amugambye nze yakuwa. Nalabikira Ibulahimu. Ne Isaaka. Ne Yakobo. Nga Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Basawa ne banyaba Katonda gwe nakkiriza ayinza byonna. Ngenze ku nabbi omulala. Nabbi omulala wuno nabbi wa Katonda Yeremiya. Yeremiya 16:21 nabbi Yeremiya naye tuwulire Katonda ono erinnya lye y'ani? Yeremiya katugambe nga nabbi wa Katonda atugamba atya? Egamba nti 16:21 mu kitabo kya Yeremiya esebo. Egamba nti kale laba. Kale laba. Ndibamanyisa. Ndibamanyisa. Omulundi guno gwokka ndibamanyisa omukono gwange n'amaanyi gange. Mpulira. Era balimanya erinnya lyange yakuwa. Nabbi Yeremiya bamutegeezezza nti erinnya lye erya Katonda ye yakuwa. Oyo nabbi naye ne mufaako. Lwaki nkulagira byombi obadde osoma? Gwe manyini obadde wano n'osoma Yeremiya 16:21 n'olaga abantu nti erinnya lya Katonda y'ani? Ye yakuwa. Y'ensonga lwaki nkuyise wano nkulagirire by'obadde osoma ate abantu bayige? Oba okitegedde mukwano gwange? Ne bw'oba okooye kuyimirira nga bakuwa akatebe tewali tabu. Lina akabamaliza olunyiri luno lw'oleese nga bwe baleeta akatebe. Lugamba lutya? 16:21 Yeremiya. 21 mu kitabo kya Yeremiya. Hey. Egamba nti kale laba ndibamanyisa. Omulundi guno gwokka ndibamanyisa omukono gwange n'amaanyi gange era balimanya erinnya lyange yakuwa. Wuliriza, Yeremiya agambye nti Katonda yatumanyisa era balimanya
kodi nge ya kalesi. Echo chitabo chi. Baibuli. Muchi chitabo chi. Yeremia. Asomimu Yeremia. Nga katona gamba mbamanyisa nge rinyari angensani. Yakuwa. Kati atemu Yeremia mwenyini. Karate mwengendo okusoma. Mbuze katonda. Dala dala batu manu. Erinyari obalimanyi. Erampa Yeremia abiri musatu abiri mumu samu. Yeremia abiri musatu abiri mumu samu. Urabi mumu samu lugamba. Hey. Abaloza okwela biza abantu bange erinyari yange. Hey. Urabi lotobi abo bebabu ulira buli muntu munne. Urabi lotobi abo bebabu ulira buli muntu munne. Ndaba jaja babwe. Bwebela bile erinyari yange. Kati atewa nukatona gamba erinyari bakola batya bali erabira kati atembo na alimanyi ngeze kunabi omulala nabi wa Katonda oni yaberawo ngane Qur'an ne Muhammad no Busilamu tabunawe kuwerawo Isaya 12:2 yegamba tia Isaya 12:2 12:2 Isaya yegamba ebigambo bino ne kunabi wa kusatu Kumi na bili bili ya gambetia. Yega mantiraba. Leba. Katonda bevuloko zibu wange. Nabisa ya gambe katonda bevuloko zibu wange. Nesiganga nesitia. Nesiganga nesitia. Wanga mukama ya kuwa gemanyi gange. Oyo nabi wa katonda Isaya tugambie. Elinya liyemera vila. Lieriri wa. Wanuotu wakala kati okuja. Bwabanga ya kuwa lierinya. Chebali teerinya basebo ne banyabo kadolalo kankatema abakulisitayo chebali techi erinya chebali teerinya terichuka omulimo guchuka abayi chebali teerinya terikola litya terichuka wano tulinawo abaina amanya age chiganda ngalinya lye lya chiche lya chiganda ngera bawamita lebagati ono ye chitoke Ne wabo wasoma nyoru zungu na agenda mbazungu tebali chusa. Aha, asigara chitoke. Baba jine gara kasi. Chabai techi. Erinya. Omumaka nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Emaka wa mwitani. Muhammadi. Walotu mwitani. Muhammadi. Nabi isa wanugobaba tizeria yesu. Kumanda ria yesu ya wano Uganda. Ne Kenya delitu uka. Aha, delitu. Lili wanuwa. Uganda. Erawa na unyizo abaganda obwangu babalina. Maria mokuzalira omwana Israeli abaganda ne bamutumira erinya. Baba amugulika dda. Baba ino obwangu. Kati kyebayita erinya lya Katonda basebo ne banyabo. Erinya eryo litekeddwa okubeera nga erinya lye weriri lya bwebange. Munsi yonna. Kati Katonda kyagambye nti abalonzi okwerabisa abantu erinya. Nabona bali erabira nga tubuusa. Yakuwa lino lyobadde otukuba mu maaso erinnya lya Katonda oba eriyo ebirala bye mufumba olwaleo katika je wano ofunye omukisa osomeko kyovala kugambye nti obimanyi nnyo naye tobitegeera ngeze ku nabbi omwokuna nabbi Dawudi nawe omusiraamu omukkiriza nti abayo mu kitabo zabbuli gonga omusiraamu otewukkiriza kituufu Dawudi yawulirika zabbuli Wama Dawudi tuwulire katonda ya nyama nyage Zaburi 83:18 egambe tia 83:18 Nabi Dawudi ogera mubaga omusilama jabalo kuchituti ngagambe katonda ya Allah zikamukula agawali katonda ya yakuwa Nabi Dawudi tugamba agamba tia egama ndibali ogibategere nganga gweka bali ogibategere nga gweka erinya lyo yakuwa oyo Nabi Dawudi nabi wa katonda 15:15 wobota andikira 15:15 hey. Wenyini wemba andikira hey. Ega amandi Musa nazimbe choto kadem Ega amandi Musa nazimbe choto era kadem Musa nazimbe choto uh-huh. Nachitume erinya lyacho ani yakuwa naemwe mwandibanga byemuliko birala mwandibanga byemuliko bichi Bilala. Echoto chebatu umani. Yakuwa. Oria sizani. Yakuwa. Amakuwa sizachi. Choto. Kati omuliro muzikiza kwa chinda ategwe musinza. Kakati omusomi. Ndiyo. Erinya lya Katonda yani. Asatu mwemu kuminemu. Korani. Asatu mwemu kuminemu. Korani. Egambetia. Etugamba evigambo bino. Mpulira.
Egamba ekumi n'emu nti okwo okwo kwe kutonda kwa Katonda omutonzi Allah. Baba siwulidde. Egamba nti okwo kwe kutonda kwa Katonda omutonzi ani Allah. Kaagati gwe mukulu olwaleero njagala onzije wano ntwale mu kanisa noonyayo olunyiirumu nga lugati okwo kwe kutonda kwa Katonda yakuwa. Enkofiira ndeka wano.